Tuli ambale ngule olutalo ngaluwedde tuli vimba mu Uganda mpya. Wow. Njagala bana Uganda basabire sala osabire Bobi Wine sala ojimuweereza wanu kulebe byayitamu byonna ebigenda mu maaso nkikuwadde omukisa osabire sala omugeto bwebeera Nafe tu sa mugeto prophet. Nzibiriza tusabire sala ya mugeto jweza kwa afa ya njawu. Jituwe. Nzibiriza. Nzibiriza. Kwa afa tumala zibiriza. Te uno soka no kwata. Nkutewo olomate giza. Maje shitegeza. Bo kwata shitegeza. Cho sabo chi believing la mate chirikali. Mulo, mulo. Chiva ku mutima gwo. Ne chibuli chinji. Aha. Ali no busungu bunji ate ochitegeza. Kuulira. Chiva wano. Wano. Kati nkute huku lo. Lo kwe mtima. Kulo. Otio. Oko na obote. Mbe karoche. Ayo mukama tata katona wakaraka. Guyatona iguro na usi. Esa weno. Nantude wano. Mukama katona wakaraka. Nampise mwene sana tata. Mani presidentu wa Fevini vya itamu. Amaziga manji gakala nebintu bingi ebayiseemu okumona fuya tata naye tubadde tusaba omunyweze abere strong abakyaliwe bonna ebasibye ebakutte bannaffe bonna banubyandi badan magiki badogo site boshe babobianga ba edi mutwe bonna. You sale vude owomuyimbi Vian Music egenze wani wa president naba mwetolode bonna Bobi Wine naba mwetolode. Okay, your lifestyle could since na mwebale nyokwanga mtu kubira manya nze waso ayimana lo mulimu gafe tubera okubanga tuliziganya namwe mwebale kubira yo ansubira muri bulungi nyo onakulo mpeze okubuza Emma chichi ekimulese stella nyo nena bagama lo mulimu gafe tukuwa talent tukuwa buli kimwe kibakyetaagisa to make sure anti obako ne wotuuka olwaleero njagala tunyumyemu ku mboozi n'omulenzi omuto omukulu Vian Music ono nga y'omu ku baana abadde mu Chicago eya campaign za Bobi Wine atukulire ku life obulamu bwadde butambula butya mu struggle bibadde bitya bonga abayimbi olutwogera ku muntu abadde directly wali mu kintu mu ntabwe agenda kukunyumizaamu ku bulamu obutambudde naddala ku bigenda mu maaso bannaabwe abali mukomera bawulira batyadde birala Vian nkwaniriza ogamba ki obulamu buli butya gy'obadde obulidde ebadde omu struggle teibadde byangu gw'omu ku bantu abatuufu abasobola okutunyumiza emboozi ya struggle nga bwebadde kyekibaddewo teibadde byangu akutandikira ddala mu kampeyini actually nkitegeera we had sleepless nights tubadde tetwebaka okitegeera okutuusa omulimu omukulu gwatuteeka mu struggle tugumaliriza omulimu omukulu gwawedde gwo sijagamba nti no gwawedde omulimu omukulu gweguliwa gujukiza abantu kutuula entebe muntebe so semagere muntebe entebe muntebe abasajja b'entebe muntebe Vian kiki ekiriwo enyimba ziri zitya gyatusooke tuyitira awo wenyininyini enyimba ziri sitede tugezaako mpolampola tukola buli kye tusobola muganda abantu sooka babuulire ku nyimba eziri currently waliwo akambakanga akapiya ne gravity omutujju kiri wakati bakayita kiri wakati then ninawo nakala bakayita my woman your woman mpola mpola yanga obiraba tugezaako mu buli mbeera yonna yadde si byangu
Actually, kale wana mali hizo kusoma Ocho. A form 6 yange kwa nabirange yo mugete ye mtungo mdinaveyo ni sinka na Dax Vibes nembela na ye nemu managing na ye manager we for some time so anange nyimba mageze yo na nyanjula mu industry na ndaga abantu abenja ulo abantu mpola mpola so na gina nganda gabantu abenja ulo na antu ale wa president wa Bobby Wine president ayo to chijia ko muganda wange eh yaro chikatize nyo di president na antu ale wa president saka laba na bakuli unyawe bali di first up jinge gulo na antu ale wa president his excellence Bobby Wine manyanjule wa mama Solomon mama wa gwanga yeah first lady mama Kampala went to mpola mpola magenda banda ba went to went to so nefuka tight friend yeah our family yeah man go solo kuba go to bulira realistics ne bigenda ba Sofia campaign izino zibadde yeah zibadde campaign abamu te bazibadde mu close abantu soko banyumize ku sleep nights ne hardo zibadde mu campaign bengo mu yindi zo kadem actually if you say the moon, if you again, I'm campaigning in the battle is two Kayo, and then president. Yasula Ramu Kubo, Ustegeda, Tia Gassi, Bana Fevangi Vata, Ustegeda, Bana Fevangi Viva Siba, Ustegeda. For Rus, told you are not about to quarter. Kujisa uluku juku jurunji nekisa chaka tonda nguinzo kusule yom murukonko ushitegira uluku taso ula mubo kambuze chibuzo abantu bangi struggle baba juli ya bajuli nanga tebajinajitegira bunji struggle chichi we struggle jitege duti ya ipanga liyo mazio struggle actually nze biyangi biya dala jitege denga president Alumbi. Ngaga manjagalante. Yeah, ngaga luchu se guanga. Ziwe njitegele den nyonyo kwa kumuyembe guwa labi esije. Zina isi mai... Ya tu ugeda kustwage ya kati. Yeah, na isi mai struggle chichi. Kuhoji wa demontano. Yeah, na ibo beya vayo, nabusa abantu bandi nyo kwa abamu. Tuwa iba fara nyo. Ate tuvi jumbi da, mshitegele, tuwe la mubi afe. Naye abusiza abavubu kalangi nyo kufuna abantu bonna bangi bali informed nyo afosiza n'abavubu kakuba abamu tebali mu politics naye because of his influence bonna abavubu kabangi bajumide politics okitegeera nozolaa ne music industry bonna mulumbi okitegeera bayimbi bangi nyo kati bali informed about politics. Yeah. Via ni ngomu mtu. Ukanjaga leo ngedo kusomesa kwa bantu. Abantu batamanyi what the struggle really means. Ochegera. Abantu uli struggle bajuli yange yokusaga. We struggle jibadde mu namazi ga jibadde mu galabiyeko. Struggle entu fu eri kuchi. Struggle entu fu aya kuchusa gwanga. Gwanga. Chechi soka. Atene chiala struggle si che chintu echitimi oba abantu abamu nga bakiraba struggle nzibu nyo kuba abantu bangi bafiriddemu abantu bangi basibiddwa so it is not something simple njaga tuogere kumwe nga ba musicians kuba kati struggles emyaka gize zise mabega tubenga tunulira nya abantu ba maje ababa suti naye kuba kafana ninga togera kuba tonga viyani dani magic obianuli team Dax Vibes yeyo chuli kashito kubanga abayi mwe mukulembera stroke eyo munebe gunonga stroke ya bantu ba malasi ejo bancho gerenti abanchi demo ntia nsimanyira chivanchi kubuza kanze kanchi demo nganze ngabwe nchitegera nganze kumyaka jaye
Uwama koti ajana wa makoti. Uwe mundu ajana wa mundu. Na ba mundu. Omudongo ajana wa dongo. So saba dongo, wabula ba dongo. Aba imbi, omu chentegeza. Omu imbi, ajana wa imbi. Wapi kwa kujana mu. Okay. So, the word struggle was so What comes into your mind? Mazi jamele kubanga ejibali tibaina msa ustege yes tibaina msa buli abantu abantu abamu abenja olobana fu bwa uliranti abantu bali close ne struggle bakwatibwa no uliranti edimuntu wa fali munda no uliranti bebyani ali munda nabiche mwe buli mulirange embere nge buli wedia bwikwa ofuna chimirozo rani public oza jikambati. Bintu bibera bingi nnyo okitegeera byoba olina okusuubira okitegeera tojja suubira nti ojja tuula mu ntebe oba osinga buli kimu kikusangemu eyo entebe okitegeera of course you have to struggle for it okifune mu abantu abali ku close ne struggle how are you affected ngo mu mbeera ya musically. Kubanga kati mwe baba subira kubanga muri wa people power nyo muwagira nchuka chuka nyo fan base ya mwe na batabakiriza mu mukoseddwa mutya mwecho actually what we been to him kati bietu ta sobola kola ebintu emu like nyimbe ezimu okay omulambo wachuka mu oshegira nti tuli kuchin tuli chintu chinene nyo nokusinya kati kukuyimba oto yachi temchara gwanga bayimbi tetucha tulaye gwanga bayimbi naye kati tuli ku level ndala nyo ochitegi anti wano obera musomero wabao head wabao head boy head boy ne head master kati weba music industry tuli ba headmaster. Buli ali musta headmaster. Otegeya chenga. Tegedde bulungi nnyo. Ndikati ekintu kyaffe kati kyageja. Ekintu kyaffe kyagaziwa. Kubanga kati kyava nti tuyimba kino mainly. Kati tuyimba ku bintu ebizimbe gwanga muntu wa wansi kuba waba abantu eyo batafuna kyakulya bamama abafiira mu malwaliro okitegeera bageto yuti omuntu oyo wa wansi kati fe byetulaba so si ku yemba kawala edda bwetwakolanga ne tukuba endongo mumabala bikitetukyagenda nayo temukya kwegamba a struggle mwenga abayimbi bakyusizza etukyusizza nnyonyonyo etulaze nti tulina responsibility y'amaanyi nnyo ku ggwanga lyaffe tulina kyamaanyi tulina ekyamaanyi kye tulina okwera eggwanga lyaffe other than okuddaawo okuvimba nga bye twakolanga edda ekyo nemukisa nibanga mukifuro ekyavunaanyizibwa kifuura nti kati kya buvunaanyizibwa paka eggwanga lyaffe weliritereera mwina propaganda mungi ku gundi awo awo kukintu kya manyi twatu wagani tugana abantu abali mu ndani batumiza kumbozi ensonga y'emmotoka eno ole emmotoka yaffe wagitegedde emmotoka yalese emiwunyo mu ggwanga njagala kati kuwulira kuva kugwe ku source viani manya emmotoka layika wagituddemu njagala onyonyole muko emmotoka yaffe gwe ogiraba abaana batugambye fumba kyayi emmotoka kyonyo mayaya tabu nyo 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 nyo
nyo ya kabi. First of all, nyo la, tota mukseka. Kwa boda, papo boda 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 bayi fula ama manye nyo mwoto kabali jitu nyo miza. Walomu wa boda ya ngambi ya wanti, wo yingi damu, ngo unya kaswa kabi, ya kugamba dayo. Chitufu. Ajo chia kasi chitufu. Hey, na ye. Na ye nga, de ce mari moto ke moto ka ya kabi nyo ya bay cheki soka atene munda ujingira itukula nyo eunya kawa kalungi mbutisa sura otiti eina wifi ha ostegira eunya bulungi nyo kwanze ntude moto ka nyo waji tudde mukono naji tudde mpira nango gambo angucho senyo Kwekama ya pate inspiration. Nenga mbalangi mutufu, nobe langa Bobi Wine. No kola nyo, merenga presidenti wangu. Fiani, nchaga loyo kocho nyumiza. Abantu mongiro kumanya kumoto kajetu ogeda kukati Fiani. Otelezemu kumantu, elia wadewa jisi. Walu msaji ya fudu, msaji ya mwechi watu. Ya gente mtu kajiyaburi jombo na yaji ina. Uwari nangu. Hei. Mwoto kasiye ya aburi jo. Ini moto kacha ino maya president ya kabi nyonyo ya chitibwa. Ate itibwa. Luhacha moto kacha mude nyaba. Eh? Awakuru nyo. Luhacha matu baapu cha mose nyole moto ka. Ndoza maoye kibaji wandi seko. Owano lukumanti ya gulidua bantu. Owano lukumanti ya gulidua bantu. Yeah, chitufu by the way. Iyo nsonge mu ostege ya kuba president ya leta cha ina motoka. Motoka zizo nabazi wamu. Bali bazo nume. Bali bazi mbeza juzi nenga fuku. Ndala bazi tomela, lakola chiso. Abantu nebe kuata, ostege. Niwagwila president ya motoka. So ndo uza, basa nyusenyo okulaba nga. Akasente kiawe kebate kayo, ostege ila. Kato ukiribe. Kakoze no mulimo. Kakoze no mulimo omukulembeze okubeera nga atambula nga atuuka mu bifo by'eggwanga eby'enjawulo. Okay. So gwenga Fiani Music. Kyenyinza okwongera okusemba okubuuza kuba katuyongedde tunambulira ku kyemmotoka. Owulira nokungemera emmotoka ya njawulo na biki nenge gyeyakyamulemu abatuuze. Lwasooka okugisisinkanako osooka kukola ki? Nasanyuka nyo. Naina na katambala kwa nenja gala kufuna ku blessings zaayo. Chono manyeye motoka ya njia ulo. Mpulida. Ya njia ulo nyo kuzine motoka. Chentegeza eine mekisa. Ya, sijaba pikupu hawa. Haile maite mbuja, mbuga tufu kile chizi. Oshitege ya chengamba. Eine mekisa. Motoka ya popi wae. Eri blessed kubanga. Ilika amanyi gaba. Echo chukuru. Oshitege. Mpuli. Naja ya katambala kangi. Ninjilongo sako bulungi nyo. Otio. Oshitege. Ya katambala ako. Bruwimba ntambula. Kambela monsa. Kari. Na ye. Saya akaba agere kufanana. Akatambala ako. Bruwimba ngambe wakabu inti. Mkakwata. Nenei sanashu. Ofune mikisaje muto kendonge kende kube. Kena jengenda. Mukube ndongo yu. Nangu njagara mfune nge ye moto. E moto kujukena juko esango mukisa. Kukubi lako ndongo ye tambule. E moto keye ine mikisa. Edi blessed nyonyo. Ilika mani gaba. By the way. Sima that my president are inspiring za lantu vanji. Gwengo mu. Bichibyo so ogera okubera no kukubera ne ba ducks anaso okubera mukwano gwe nnyo mu family banjo man ya singa gwange ducks mukwano gwange ducks ye tata wange ye tata wo kati Mickey Wine mukwano gwange nnyo naye ye ducks tata wo ducks tata wange lwaki tata wo kubanga ya nyanjula ya mentoring ze Yeah. Okay. Yanyanju devuli wa mumu ya tute wa presidenti. Chanya uloji familia uchelina, wengaji beramu.
your family yo yanja ulongo tufu. Echisoka bakozi nyo nyo nyo. Acho? Echiala bagala nyo okumanya. Ochitegeera bali informed. Kwa otula kone president. Chagulani president. No uliane mozi za nyume. Alaga mbufu nyo. Alaga mbufu nyo. Ali informed. Ata ya gara nyo kumanya. So visa abeda asoma. Gamba. Mugezi nyo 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 nyo. Mugezi nyo. Chagulani. Mugezi nyo nyo nyo. Ila chuneva chariwe wana. Kwa nganze. Ebanga yemba dena bo. Ochitegira. Benji zeyo bebe no kambi kubu. Benji agaro mbanya. Nange mbega teko burunji. Ekisoka bo bakozi nnyo. Kati ekisoka kukola nnyo. Ekyo. Okubeera obulungi. Olina okukola ennyo. Ate akola tabeera na Bobi Wine. Bw'oba tokwatakola na tobeera na Bobi Wine. Bw'ojja ng'oli fala akubuusa n'otandika okukola. Ekitegeera. Bw'ogaana okubuuka. Nga bwe Di firebase isomero. Iyo sigara iyo paka void. Bojja no lemo kujiga. Bakukumira tebagoba. Tebagoba. Naye. Sigara iyo no iga. Nawe no bakubusa kiras. No ige chokola. Ate ne chidala. Chemba izeko mpisa. Ani asimye mpisa. Bonna la ine mpisa. Baba tugo bala ba. Chokamba ababa kulokuta bakulokuta byabula. Byabula bami. Bonna family yawe bayine mpisa. Bonna. Kubola bawe kamocha. Waliwo abavubuka bangi nnyo abaana babana ku abali awo. Nenga babakwata ku mukono. Yes. Ne bakuwa okusula kuba even bifonga sinabapangisa. Baali bansuza. Nyumba yabwerere nga bandiisa. Chagulaji. Nga bandiisa. Buli kimu. Nga tambula nabo oluusi mbeera mu bigoye nga bikyafu. Ne nga banyanjula mu bantu ab'ebitiibwa. Okay. Kitegeera. Era mwana. Famire ya Chagulaji akabi nnyo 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 nnyo. Eri different nnyo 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 nnyo. Ne ku famire endala blood. Nnyo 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 nnyo. Kati kambuza ekibuzo kimu. Ekyasinga okugatta nabo kyali ki? Yali music? Mu kusooka music kuba Dax engeri yayo muhimbi. Dax akulonda wajje? Dax namwefasa. Okwefasa kiki? Kwesiba kuno. Wamusanga wa? Era mu geto ekamuja. N'omutandika otya? Nga na emergency abatukoleyo akayimba naawe. Nsubiremu covers. Nagamba naye wenakuteeramu olwemba lwo si lwonoone lwaki tompise mu studio ne nkuguidinga omugera muganda wange nyamba can you imagine ndi yala nzina ndabika bubi nagamba kale tujala mu studio kanembeera nga mukubira nga mutawanya mpolampola bwentyo nengende wa Tony Hawk namuwa nusu kakaga. Kakaga. Nga kakulia cha misa na kukula chi. Nga sasa wa luimba kakaga. Kakaga. Ya liyana mwenda mbo. Ala ntubale tama kakaga de meka. Zina msala kongo andi yanga. Ngamba. Nina kakaga wana. Nasenteza ni wana. Sabo nyambe. Nkole tune. Nkole tune ni mkwata kakaga. Jaka tunurida hati ya tunewozi. Tewadi. Nkamwa bulungi nnyo akakaga kange nampa program nampisanga omuntu asasudde akakadde kukakagako kukakaga kange ha Daxi yaliranga busy nga yika kitapo kyawo kati ne mukubira simu Daxi vibe ya lumu na mmoja kujenja kumacha ne mwita twaite yo mugeti ne tutambula aka mu studio omulenzi ngendo laba Daxi ateeka mune nkuira buli omwe wake simu ne abananga ataddemu Daxi ataddemu bannange tuteeka wemba wampani tupushinga kati nensalakoimba kyowaine
Barita Mutima, Mutima, Lunku, Mukato. Oli muri mu mutima nakukunda shanenze ngandi nawe omawabizi utekawe mboja biona ebinuma nga biwona nkwata nwera ulabengako buli lukera baby tambuza kimuza kimu oyogera ku famiro n'oyogerako with passion n'oyogerako n'omukwano omungi baba bobwenyi bakyagulanye Younger again, so grand your family. Family, we are Kabi, nyo, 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 nyo. A food day about 2 million. A chooses of Lamo Wab. A Yaba Bobby Wine. A Yaba Bobby Wine. Ya Kabi, nyo, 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 nyo. A chooses Aban to band, denying a mindy blood. Qua Amazima Katuna Mugu. Singer see family. Singer see you went. Okay. Stay here. Banyambye nyo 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 we navao nembukira miki wine tukola na yakaimba kaimba chike makola na akaita party time mpamu sho buli una kumbera nkuachinga byoyo kena mbera mbi feelinga time te bobero ji fixinga ti want to treat inakojenda ga chiki lelo I wanna take you out to I wanna party yo. Where's the dress on you, man? Oh, you're pretty day. Oh, you're Miki Wine Yatoka collab. Miki Wine again, the damn studio, Nkuba, and Boy Singer, Nindidamo Bachari, and Manyaka, my name, King Cosinja. Namban, you can't name Mutia. Ah, Nemusara, where they are parkings out. I'm going to say, Cosinja, Mbawati wa yuzi, gubo kubye vibe nungi bichi, nga motela mwa mwedi seti. Haa, na vibe ngila, oo, katuwe ya vibe ngekela, kwa kila ukufa records, Triton. Fire records siya Bobby Wayne? Ya, ya Bobby, ya president. Ya buwelele buwetio? Hmm? Ya buwelele buwetio? Baya ngesima ina kumanya, ingu icho ino mmanya. Tajijamu ya dine chukumu. Buri agala kwa moru hinda. Taji jamu ya deneti kumi sija simani sinza jiraninga kwa katifetu ugenda bugenzi wali ngoina vibe yo tibaina cheba kunyega ntoba masanyalaze kati guba webuzo bebira wetia anti president wabantu ya inokulira abantu simani te sisaswa ya kwa deneti kumi mufire records all dream studio ya baba yawe sisaswa ngawe ya deneti njira banene nyo. Sisa suwa nga ya deneche kumi, tebansawa nga kwa senti. Enyi mbabazi fuma ni razi yawa. Tebansawa nga kwa ya deneche kumi. Nchifuna. That is the good of that family. Kwe gamba simanyi na inga ya kabinyo, atega sechi nyune ku music industry ya. Ya mani nyo nyo nyo. Okay. Eyo family yo. Eyo family yo. Ya mani. Ojogero jikatiza. Kuba boy. Nina chain feeling a boy. Kwa singa singa tebali bo. Singa there is no Vian music. Vian music singa teriwo. Vian music singa taliwo. Vian. Singa siriwo. Okay. Ustega kwa ba mentali nze nyo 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 nyo. Yeah. Okubera mu struggle. Vian music ochogera kuchi ngabo. Okubera mu struggle. Njala ba nchuka chuka na labe president wa mpya. Kicho ya gara mchuka chuka mpya? Echo kati nchiza kumune mwagwa nyo muhimu. Ba singa, singa bucha ya president wa mpya gara mwagwa wae. Kwa ntebe. Okay. Echo soka, copyright law. Yes. Kundongo yafe. Ebe genda kuda. Kwe ndongo yone ni disorganized. Walai. Ndongo ya fa. Ndongo yona ya fa ili disorganized. Uwila manoba uma. Uwila yu ayu ales. Toba mani na koto mani na wakolo. Uwila yu pe ales. Tola mani na wakola. So yona ili disorganized. Okay. Uchite gila. Kwa bari bagamba. Simani uma. Vajilese. Simani kuyamba ku. Baimbi ba Uganda. Nenze sina chenda ba. Tena chiyayambi. Tena chiyayambi kubanga umayirachi no muimbi. Zinga guenda banga umunene. Ne yavayo na shiba. Yavayo na gamba.
na eta jimani iko. Kati kwa hivyo kusonga chole mstruggle. Kati, umwimbi nebu uzanzi, champa questions, ningamba umwimbi ngoro mnene, shiba, star, wabaa vudeyo, nagamba, tamanyi biba kula, tamanyi iko kati atenze. Chite kizangi si jimani. I'm not informed kwa gamba. About it. Si some se dua kumala, tiwa tusome seza. Kwa hivyo nga chwa kira struggle, music. Yemu kwe ensonga lwaki yagala struggle beyo yemu kwe ensonga nokuchusa gwanga nokuba bintu bingi biri messed up biri naga naga singo tamula kono ogende ebweli zisina tamula nyuna na agenda ke Kenya Nairobi ngada ngewe nagenda ke Sudan bacho esto bacho yo era Sudan mugi sekirira nanga ngali Sudan sali bwero ah wali bwero ya tobo sasa na boda eyo bofu te bako na passport yangu akona musta kugende maso nagenda ke Kenya mwana utuka mchibuga chawe ngaba boy bali organized chibuga cha kavinyo chili organized chili organized so wali yaga do bidabe mu Uganda mpya njagala byo bidabe mu Uganda mpya okay ochitegeye njagala yongera kugumya abantu Uganda mpya abantu bachajirengera bulengeze mukona tujiyingira Achenyezo kwa ugame yonana isa wazini. Abantu babuli doli kuyugana na lifestyle bagame nti Uganda mpya ka magareka mugandi yokola. Temungu amu manyi baganda. Uganda mpya eja mission still 2021. Yeah. Abantu baje nibajirengera ko bulengeza. Eyiri negwera yo. Tena ba. Okay. Kativia ni music. Kuri mbili abili mugumu. Ndonge chaje chasibidwa ndonge chasibidwa apo kambi ngokosiza otyo mukisa guno gwa vuni je tubadde mu okufuna ki ya tubadde mu loku dali banga de chicho okoze okubanga kintu chimira nusu yange bizi katamu kufuna mikwano ngamu okay chitege ne ba kuba tuli yala ye yo ba yala bunji tuli yala nyo ke tuina cent chitege Naye emikwano egyo nobera ne kyaliwo ku TV emu eyo osegera kona kona okitegeera bulungi nekibanga kitambula then focus emiridde wa enyimba ofulumizaayoko enyimba nfulumizaayo nakaimaka akapya bakayita my woman okay. Actually ziri bbiri ona akalala bakayita kiri wakati ne gravity omutuju okay. Yeah. Kati njagala banayuganda basabire sala osabire bodwa ine sala ojimuweleza wanu kulebe byaita mbyo nebigenda maso njikuwa do mukisa osabire sala omugeto bwebera ngafe tusa omugeto prefe tuye nzibiriza tusabire sala omugeto jweza bwa afa anjawo njituwe nzibiriza zibiriza wafa wafa tumala zibiriza te unyo soka no kwata wa nkutewo olomante kiza maji chitegeza bo kwata chitegeza Cho sabo chibelieving ila mwate chirikali. Mulo. Mulo. Kuchiva kumuti maguo. Nechibuli chinji. Aha. Ate nungusungu bunji. Ate ochitegeza. Kukulida. Chiva wano. Kulo. Wano. Katinkute huku lo. Logo ya mtima. Kulo. Otio. Okona obotu. Mbe karoti. Ae mukama tata katona wakaraka. Guyatona iguro na usi. Esa weno. Ntude wano kama katonda bakabaka na mpise mwene sana tata mani president wa febingi byaitamu amaziga manji gakala n'ebintu bingi ebayisemu okumona fuya tata naye tubadde tusaba omunyweze abere strong abachaliwe bonna ebasibye ebakutte bannaffe bonna banubyandi badan magiki badogo site boshe babobianga baedi mutwe bonna omuvumi omutima ate nabo bonna gye bali eyo mbasabira bambi mukama tata obeere nabo obawo bukumi bwo babeere strong bonna gye bali esubi sawa yonna ijja kujja ate tulivimira mu Uganda mpya tulibeera ab'omuwendo amin
Amina nyo. You sale vude owomu yimbi. Vian music. Egenze wani. Wa president. Naba mwetu olode bonna. Bobby Wine, naba mwetu olode. Okay. I was struggling. President, Mama Solomon, First Lady, mwena mbatumide, pozi nija jia wange, na ugo Rosemary, nechidala, bade mba sarambi, mugene msubscribe, ngeko ku YouTube channel yange, mungeka imba kanga kapia, VN Music Official, yeyo YouTube channel yange. Okay. VIAN, then Music Official, and then, also kuno nyako ku Instagram still VN Music Official, okay. Ne Facebook VN Music Uganda. Okay. Tuli vimba mu Uganda mpya olutalo ngaluwe de. Toka nyimbide mwako. Olutalo ngaluwe de. Tuli yambale ngule. Yaman. Tuli yambale ngule. Yaman. Tuli yambale ngule. Olutalo ngaluwe de. Tuli yambale ngule. Tuli vimba moyo gande mpya. Obusosoze. Obusosoze ngabukombe. Tuli yambale ngule. Tuli yambale ngule. Tuli yambale ngule. Olutalo ngaluwe de. Tuli yambale ngule. Tuli vimba moyo gande mpya. Wow. Chenja gara kubana abantu abali dalam struggle owulira nga ayogera ekintu from the heart. Embozi jara nyumiza mu mvubuko ono. Yangambe Emma, njagala kujja nyumiye muko nebaze ku family ya Kyagulanyi Ssentamu Bobby Wine. Yebaze ku bantu bonna bamuyambi okubira kyali. Ono yomu kubakkiriza abakkiriza dalam struggle eno. Yomu kwabo, owulira bigambo tumivuma ono kkiriza ndi mutufu kyayogera kacha kasa. This guy Vian Music yomu kwabo abamanyo bulungi asina nga njaga nje nkubulira obulungi obuli mu Bobby Wine obulungi oli mu Dax Vibes obulungi oli mu family yo yes nanga mo why engeje ni family bi Uganda emu kandi ete Vian Music atunyonyole mu kokubirungi ye byafunye mu kubera mwana wa struggle kula msitu tuke bulungi se amen nianza nyo kunja batula bile bonna bonna be amen president ngina mugamba omutumide okay omugamutumide mwe bale milungi laje muko emilime milungi bale ajira ba ajira ba president president abira ku lifestyle president abira ko bambe ku lifestyle era bambe mukoze nyo cha mani okay okuchuse gwanga ya mwe mwe bale nyo mwe bale dala okay temuja ngoko amen mugambe nange mutumide amen ngina tuso bakabo mukama wange walimpa yo interview ajja kuba yasinga ngina mugambo bakangina butusa ekali eh mubere bulungi